buli kintu kye tukola ku nsi kuno tulina engeri gye tusasulwamu. Waliwo engeri ze tusasulwa ku nsi kuno za mirundi ebiri ze ngenda obabuulira olwaleero. Abasinga obungi ku ffe tulina mistake gye tuteeka mu mitwe nti tusasulwa in form of assets and physical cash. Naye the actual way we are paid for every action we do ku nsi kuno is in either short term or long term. Tusasulwa mu long term ne short term. Waliwo abavubuka kitaabwe yanywa n'atamiira n'agwa ku kkubo ng'ali bwereere. Ababiri abaasookawo ne badda mu kuseka. Omuto bwe yajja n'amubikkako n'amuggyawo. Abakulu baaseka ne bafuna self amusement and that immediate satisfaction. That was their payment. Baasasulwa ekyo essanyu lye baafuna mu kaseera ako. That is the first form of payment, which is the short-term payment. Kitaabwe yanyiiga ng'amaze okudda mu senses ze n'abagoba ewaka. Omuto n'amusembeza n'amukwasa ebibye. That was the long-term payment. Yeerekereza okuseka n'okunyumirwa ekintu ekyali funny n'asalawo akole ekintu ekituufu. You get the long-term payment. Now, these payments ofuna emu at a time, then n'ofuna ne opposite yayo. So bw'oba ng'okola omuntu ekintu, manya oyinza okujja okuwabula munno n'omuwabulira mu lujjudde lw'abantu. Bw'osobola ofuna self amusement, your point is out to mistake ye. Yes, ojja funa that short term satisfaction, then the opposite is going to be the long term hatred. Your payment gy'ogenda ofuna bw'oba ng'okola ekintu kiweeyi ng'olabe the short term goal I get from this and the long term goal I'm to get from this, which one can I live with? Waliwo munne yakukyawa naye nga mwali ba mukwano, lwa nsonga olina kye wakola gwe weesanyuse temporarily ate ne kitta omukwano. That is the long term payment you got. Lujja n'ogamba omuntu naye gwe ne nkusabira n'owona n'otajja na kunneebaza. That is self amusement. Nodda mu bantu balaba nga wookaza emimwa bwe wasiibye. That is short term payment. You get your short term payment. Naye omulamwa gw'okusiiba togenda gufuna. Wabadde osiibira ffe long term naye osazeewo ofune short term by exposing that you fasted basobole okuwaana nga bwe wasiibye, which is okay. Kibala batugamba nti toyogera nnyo pulaani zo kubanga bulowooza ogera ofuna that self payment the short term bakuwaanya waanyawo ekyoke nokola kyakabi nnyo kirungi nnyo. Your dream will not happen because you've been paid in full. You've got your short term payment, your amusement, your self satisfaction inside you. Kakati long term yekiruta okutuukirira oyinza obutagituukako. Mostly short term payment ebeera ya self amusement, kiba kikolera gwe ng'omuntu. Long term payment ekolera gwe ne legasayo n'abaliddawo n'abakwetolodde. Oluusi tukomplaini Katonda obutatuddamu saala zaffe. Katonda watu bwe yakola ensi eri autopilot. You do something, you get paid immediately. If you invest ne weerekereza, sijja kuswaza mukwano gwange mbantu kamuze bali muwulire kyakoze. Gwe ne mukwano gw'oyo mugenda sigaza enkolagana ya long term. Ajja kuba akwagala ate ng'akwesiga lwa nsonga wasobola okumuzza ebbali n'omulaga ekituufu okusinga omuswaliza mu bantu. Gw'oba osalawo omuswaliza mu bantu kitegeeza ofunye short term payment.